nga Buganda eteekateeka okuwumbawumba embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2021-2022, omuwanika wa Buganda oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa asisinkanye akakiiko k'ebyensimbi okukannyonnyola ebituukiddwako omwaka ogugwako, ko n'awateekeddwa essira mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Twabalirira okuyingiza obuwumbi 12 mu kamu, naye tusuubira okuyingiza obuwumbi 12 mu 3, nga tusuubira nti tujja kuba tusinzeeko obutundutundu 2 ku buli 10 ku mbalirira y'ennyingiza. Omuwanika Nsibirwa ategeeza akakiiko nga bingi bwe bikoleddwa mu mbalirira eno, okuli okugulira abamasaza n'abamagombolola entambula kibayamba okutuukiriza emirimu gyabwe. Abasajja yasiima abamulamirako amasaza ge 18 bagulire ebidduka, era ebidduka babifuna bonna 18, era n'asiima bawagirwenga okulaba nga buli mwezi bafuna obuwagizi obuddukanya amakalirizo gaabwe, kikolebwa buli mwezi okutandika omwaka gw'ebyensimbi guno gutugenda okumalako. Ebizimbe eby'obusuubuzi okuli ekya Ewembuya n'Endiwulira bimaliziddwa, nga kale bino byakugatta ku nsimbi ezingira mu ggwanika lya Buganda. Ekizimbe ky'Ewembuya Kasangati omwaliro ogusooka gwaggwa era ne gujjuzibwa abapangisa, ate n'ogwokubiri kati guli mu kumalizibwa kubanga bapangisa wansi batuwadde ensimbi tubazimbire ogw'okubiri. Omulimu gw'okumaliriza ekizimbe kya Ndiwulira omwaka gwa guno kijja kuggwa, era basement yaggwa omwaliro ogusooka, ogw'okubiri era kati ogw'okusatu gwe baliko tubagenda okuserekera. Mu mbalirira y'omwaka ogujja 2022-2023, omuwanika ategeeza nga baagala okutandikawo enteekateeka enaayamba abantu mu Buganda okutereka n'okwewola ensimbi. Tusobola okutandikawo ekitabu kya Buganda okuwagira ebyenfuna, ng'ekikulu mu kyo kitabu kya Buganda kijja kuba kiwa kiteeka ssente mu sako z'Obwakabaka, ate sako zongere okuwola abantu ba Buganda bongere okwekulaakulanya. Mu kaweefube w'okumalawo ebbula ly'emirimu mu bavubuka, Buganda eyagala kufunira abavubuka ebifo abasomye we bayinza okufunira obukugu obw'enjawulo bakakate bye basomye, era nga kino kyakukolebwa ne bannamikago. Apprenticeship, internship, n'okubawa we basobola okukolera obwannakyewa okufuna obukugu basobole okufuna emirimu. Ensonga eno egenda kubeerako nnyo kubanga Obwakabaka tulina bannamikago bangi nnyo be twogedde nabo abeetefuteefu bawa we basobola okukolera ebintu ebyo. Omuwanika akakasizza nga Buganda bwetagenda kussamukka mu ky'okukubiriza abantu okulima emmwaanyi. Abakola mu by'emmwaanyi bagenda kulaba nga balambika gavumenti n'abakozi ba gavumenti abakoze ensobi ezo zigololwe. Tulowooza nti mwabaddemu eby'obuto n'eby'obujega, naye Abaganda n'abantu ba Ssaabasajja mu Buganda bogende maaso nga balima emmwaanyi, kubanga eby'obujega n'eby'ekito ebyakoleddwa bijja kulongoosebwa. Singa olukiiko lukkiriza embalirira y'omwaka gwa 2022-2023 okuyisibwa nga ya buwumbi 15, kijja kuba kitegeeza nti embalirira yeeyongeddemu obuwumbi 29. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.